Mukwogera ko ne bannamawulire olwaleero, omwogezi w'ekibiina kya FDC Ibrahim Ssemujunganda ategeezza ng'okulonda Anaakwata ekibiina kino Bendera bwe kwongezeddwayo paka ng'ennaku z'omwezi 3 n'ennya omwezi ogw'omunaana. Twala omukisa guno okusooka ya ddala okutegeeza eggwanga nti Anaakwata FDC Bendera kuba president takyalondeddwa wiiki eno nga bwe twali tubagambye mu kusooka. Noolwekyo nomination zaffe tuzongeddeyo ku Mmande ne ku Lwokubiri nga 3 n'ennaku z'omwezi nga 4. Buli ayagala okwata Bendera ya FDC. Bo abasuubira okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga nga bayita ku kada y'ekibiina kino, basabiddwa okuba n'ebisaanyizo ebyetaagisa okuvuganya. Twagala okutegeeza nti oteekwa okujja ku headquarter n'ojja mu secretariat olabe nga toyinaayo kintu nakimu ky'obanjibwa ekiyinza okulobera obutabeera candidate. Ekyokubiri, oteekwa okubeera nga oyina ebisaanyizo ebyesimbawo ku bwapulezidenti bwa Uganda. Tojja wano ng'ebisaanyizo bye bikoma ku bwa kansala nga toyagala nomination ya bwapulezidenti. Ssemujju akakasizza nti okuwandiisa abanaavuganya ku bifo ebirala kukyagenda maaso nga kuno kwatandika ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno era n'alambulula okusunsulamu bwe kunaatambula. Okusunsulamu kw'abo abagenda okwesimbawo ku magombolola kwasigaddeyo era kukyali ku nnaku z'omwezi nga 26 kutuuka nga 3 omwezi guno. Abagenda okwesimbawo ku town council ne municipal councils, ba mayor ne ba councillors, primaries zammwe ziteekwa kuwerawo wakati w'ennaku z'omwezi nga 10 ne 13. Mu lukungaana luno balangiridde nti okusunsulwamu abanaavuganya ku bukiiko bw'abavubuka abaliko obulemu n'abakadde mu kibiina kino kutandika lwa kusatu lwa ssabbiiti eno, era Ssemujju akubiriza abagenda okwetaba mu kalulu kano okwetegeka obulungi kubanga ebifo bino babyetaaga. Twagala kutukiza bana FDC yonna gye muli ku branches okuva kubanga buli ku kyalo twetaagako abantu 27 abagenda okwesimbawo ku byalo 16,015. Tubakubiriza buli omu abakulembeze n'abawandiisi abakola ku by'okulonda okulaba nga mumaliriza primary n'okuteekateeka bakandidati abagenda okwesimbawo ku byalo byammwe ne mu bitundu byammwe okulonda okwo. Abantu 512 be baakajja empapula z'okuvuganyizibwako mu kalulu akajja, wabula nga balinze olunaku lwa Mmande n'Olwokubiri okulaba bameka abanajjayo ez'okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga. Ssemujunganda oluvannyuma alaze obwennyamivu bwe balina olw'emivuyo egyetobese mu kakiiko k'ebyokulonda, oluvannyuma lwasaba wandiisi w'akakiiko kano Sam Lwakojo okulangirira nti agenze mu luwummula. Mwekyalangiriddwa nti kati Secretary of Electoral Commission mwami Sam Lwakojo yagenze kuwummula. Ne ba staff abalala mwe muli director akola ku bya ICT abo be bakwata ku byokulonda ne information register bonna babeera nazo. Abantu abo bagenze mu ngeri etategereka nti bagenze mu kuwummula, abamu nga bakyalina bavubuka bato. Sesanga Steven yakusakidde emboozi eno ku Top TV Agocha.